Kale ebintu by'omukwano bizibu ate buli omu omukwano agunyumya olwenga kojja bw'atugambye nti omukwano senga gwali gwakutotolwa senga buli omu oba even don't know but tukyagenda mu maaso twine aba nkojja abanange kojja ebintu by'oyogera gye biri mu bantu and this is real life. Yes. This generation tulemeddwa okusalawo not because we don't want abayaye bangi. I know abayaye bangi naye ekiremesezza abantu okubeera nga bawangaala ekisooka obwavu baneekamba buulire relationship yonna abasajja bagenda ne balaga engeri buli muntu yenna yandyagadde okubeerako awantu mutufu nga waliwo akasente twagala tubeeko we tutandikira sigambye nti abakazi baagala basajja bagagga oba abasajja baagala bakazi baki naye bannange embeera kati gye tuwangaliramu ey'ebyenfuna nkakali nti abasajja bamanyi ebituufu buli musajja yenna amanyi ebirungi byalina okukolera omukyala naye munnange olw'embeera y'ebyenfuna oluusi ne beekanga nga ki nga tebasobodde kubikolasibutafuna levo kubanga of course levo mweri nti fewaliwo omukazi gwotatawaana kukwana nga levo yawagguluko ng'oyo omukazi ajja kukuyamba buyambi agambe nti kankayambe buyambi nkakole ki nkagabireko bugabizi aweeko nkajjemu kale kankayambe buyambi kati ekyo ekiri naye nga nze ndowooza nti abasajja obwavu buno butulemesezza nnyo obadde kimanyi nti abakazi ayinza okukunobako ewiiki era ngamba nnyo abasajja omukazi waakwecyangangako n'agenda ng'okimanyi oli mwavu dduka mangu nnyo omugyeyo nga tamalayo nnaku ezi tanabalayo nnaku ssatu otherwise weba n'amukwanako n'ageetinga little bit exposed bw'anaakomawo ewuwo tajja kuddamu kusetolinga kubanga abadde mu lukomera nga wamukuuma ng'ebintu ebimu tabikola ki tayimanyi nti babikolera ki naye kati waliwo abakazi abamu nga bamutonera essaawa eya gold ya 1,000,000 nga ye ebiraba ng'ebya bulijjo okitegeera newabaawo abalala ye nga bamutonera ate kakomo n'alaba nga bamuwadde nnyo ono gwe batonera akakomo bw'anaagendako ebbali nga yeekyazeemu n'afuna omusajja amu essaawa ya gold eno mu kakomo tajja kukola ki tajja kudda so nze ndowooza nti obwavu ebiseera ebisinga buleetedde abantu okukola ki okulimba abasajja bw'oba kimanyi nti sente z'olina mu mpale zigula byenda ku bbukya ki ekikukyamya ate ku mbuzi ennyama y'embuzi kiro ya 18 sigala muwe ebyenda kubanga n'abakazi waliwo ajja okuwuuta ebyenda alabe nti ali settled n'ekyo naye bw'ona agenda kwoli ow'ebbeeyi ojja kutambuliranga ku bunkenke ogenda otuuke n'okutunda piki yo oleete akasente obeerewo ng'omukazi waakali akalowooze nti oyina lwaki weeteeka ku bunkenke obwo so nze ndowooza ti n'ebyo biremeseza abantu okukola ki okubanga bafuna abantu abatuufu. Yes, exactly. Kubanga obwavu buno bungi ate mu bwavu abakazi temubakolera bye mulina kubakolera nekimuleetera n'okubanga ennyombo ziba nnyingi mubeera ayido kuyomba ne kufuuka okuyomba lwa nsonga nti temulina bibafuula bizi olw'obwavu. Abaana abawala okukola decision zifa abamu kitutwalira ebintu bingi. We want men that have made it. Tetwagala kutandika n'abavubuka bato abatayina nnyo. Reason being tumanyi bwe batuukayo batwerabira. And we have seen stories like that. Nti osanga couples nga baakola kuva ku zero then ne batuuka ku somewhere omusajja n'atwala ng'omukazi ono kyali kya mugaso. Nze ndowooza nti ekyo si kituufu. Omuntu nze no kankubuulire omuntu nga watandika naye from zero ne mukula ne mutuuka somewhere kisinziira nga mwenna muli ku levo nu y'emu obanga omusajja atusabasajja baleka nnyo abakazi. Nze ndowooza nti abakazi ekisinga obbalesaawo is failure to adjust. Omusajjawo bw'akola nga ssente nga mwatandikira mu bwavu oteekeddwa okutuuka ekiseera n'omanya nti onono si y'oli alinnyeemu ku levo era ekyo kankikkirize naffe abasajja kubanga tusobola okubeera ku mukazi omukazi bw'afuna nga ssente lekera awo okulowooza nti akajjanja mubadde omufugira wali nga mukyali mu bwavu obuzibu olina okubaako by'okola adjustment n'okkiriza kati ono mami nti omukazi ono tajja kutuuka ali bize
bwabale mere dua mu kunso kaye wako gendo okufumba emmere sange nge cheggulo chidi katuyitireko mu snacks oyinza obutasobola kufumba ngo mwami let me carry something home kamugumikirizeko ko ebintu ebimu kambi musonyiwe okusinzira ku mbere ekola ki ku mbere eriwo bo ebisere bisinge nchuka chuka zebyenfuna mu relationship ziretira okubera nga ate ziretira okusaanawo lwansonga nti omuntu omu atuuka ekiseera n'alaba ng'ono takyamusaana takyali level ye matebogera byebimu ekintu ekyo tekiri kuffe basajja ffe kana mmwe abakazi muntu suulawo naddala bakadaama katesa akubeera wano Kampala ng'olinda kadaama kadaama bwe muba muva wano agamba mukwano ngenze kukola sekadaama nabo bagambeko naye oluba okutuuka ebweru n'alowooza ggwe aliwo wano gwe yaleka e Uganda asiiba n'enjala alabirawo nga tokyali levoye ekisooka omuzigo omwe yakuleka gw'okyalimu ayingidde ebiyumba by'abawalabu bitemagana nga zaabu si bibye naye era akompeyalinga agamba omuntu eno life gy'alina okubaamu osula Uganda okutuuka wali akazigo k'omala kubuuka mwala mazima ddala omukazi oyo agenda kuva ebweru eyakomewo ase tulinge muzigo ogwo oboolyawo nejja abaddaali ayina babadde asubiza kadama abeera n'abasajja musanvu abamuyambako okutwaliriza ekyeyo yes nga buli omu yamusuubiza nti ngenda kudda mbeere naawe bw'akomawo ku kisaawe ayingira asooba abanga eyekengera n'ayingira eggwanga tabaako gw'agamba n'oku bw'atuukamu n'akomyawo n'obukadde bwe 17-20 bamubuulira poleti eyegindi bamubuulira gundi eyegindi ali bize basenga bamwagala batuyinza n'okukukubira gwe bawe nti ssebo omwana waffe lwaki omwefunza era ffe tumwagalako alinga wano n'abakyala kati gwe okufuna obudde bwo wayinza okubaawo obuzibu however gwe omuntu yagenda ku kyeyo gwalese wano oteekeddwa naawe okukola ennyo asange nga waakiri olina sitepu gy'osenvuddeko kubanga akkiriza oba gaana tajja kudda embeera esigale ng'eringa bwe yali nga mukyali yala era bw'anaakomawo ajja kugamba wantuveewo kubanga embeera ekola ki abantu abamu ekibagumiza mu mbeera eyo lwakuba nti tebannabeera exposed the moment people get exposed kizibu nnyo relationship eyo okusurvivinga yes so meaning munaffe if your husband is waba akulaakulana nawe omukazi kulaakulana omukazi waba akulaakulana nawe omusajja akulaakulana musigale nga musobola okubanga ate omukwano ogwo gunyuma manga musookedde mubwavu kino nkyogera with personal experience nga musookedde mubwavu ne mutetenkanya ne mubanga mutuuse time nga musobola okunywa akatunda kano ak'ebiri nga tekabalumye laabu eyo enyuma nnyo ate na munno oba ogenda kumulaba ng'omupya okitegeera because olaba mwegumira wali nga mukyali yala naye mutuuse ekiseera si bugagga wadde tunnagagga wala naye mutuuse ekiseera nga ate mwawukane muli basiru awo baawukanirawo sawa yakunyumirwa mukwano yakunyumirwa laavu ate era ngamba abantu mugumiikirize bannammwe omuntu ayina kugumiikiriza kyenkana kikojja katugeze waliwo ebintu ebitagumiikirizika bintu ki ebitagumiikirizika era omuntu aba alina okugumiikiriza agumiikirize kwenkana ki waliwo agamba no I've done my part yes nze ndowooza nti ebbanga eri omuntu lyalina okugumiikiriza munno tolina kumutwalira ku pressure nti bw'otagaggawala nkola ki ngenda kati otuuseewa ku bugagga nkola ki nze mba muyambe ekyamubuuza otuuseewa ku kaggawala what is my role mu bulamu your role let me tell you something gwe n'olowooza obugagga olowooza obugagga kyeki obugagga bwe bulamu okitegeera obugagga okugaggawala n'ogamba nti gwe yagaggawala kyeki obugagga kwe kubeera awo nga musobola okwetuusaako akatono ke mwagala mu budde obutuufu okitegeera okugaggawala tekutegeeza kufuna mulimu gw'amaanyi nga gwe gw'okola tekitegeeza kuvuga mamotoka n'amayumba obugagga kitegeeza okubeera awo ng'osobola okuprovidingira munno akatono oba at least half kuko nga bwakeetaaze osobola okusanga omusajja ng'akuba matafaali naye ng'ate mukazi we wakatajulirira nga bw'akuba ttanulu n'ajyokya esente ezo bw'akumala waka ne bateesanga omukyala omukyala n'agenda mu maka g'abagagga naye ng'ate n'esente tazikwatako okitegeera omukazi asobola okubeera awo n'ebbaawe nga mubutuufu omusajja mukakaalukanye ng'omukazi tajula bamuyisanga malayika omuntu omugabi aba mugabi omuntu omugabi ne bw'aba si mugagga omuntu omugabi ne bw'abeera talina kingi akatono ako kaalina akakuwa kumpi n'asigalirawo naye nga gw'oli musanyufu oyo kye kika kya patina gwe nandisabidde buli omu okufuna kubanga
tetugenda fena kuvuga mamoto kagabe. After all abamu tuinza nokubera nga mukama ya tutonde la kugaggawala. Ujebali ku nsi kuno nga gogenda kubera awo nga bwoli mukama akolechi. Kale kikulu kwewa mirembe. Waliwo abantu b'osobola okusanga mu laavu yaabwe nga baavu naye ati n'obeegomba. Nga balina essanyu. Nga balina eddembe. Si bagagga naye ati bakola nnyo ne babaamu n'akasente akatonotono mu kiyi. Kati ffe waliwo abakazi ekika ky'omukazi gwe twagala. Ffe twagala abakazi bagagga temulina ssente. Temulina ssente. Naye twagala waliwo abakazi muganda wange abalina obwongo. Waliwo omukazi nga waguza n'atuuka w'otamusuubira. Oba okyagamba yee bannange ye tugenda kutambulawo tutya. Omulengerero eri ng'alina gw'ayogera naye mututwaleko. Okitegeera? Oba okyagamba nti bannange ani agenda okututeerayo TV eri. Ogenda okulaba nga yaleesedde omuvubuka amuwaddeyo 12,000 tutereyo. Kuganga yangu yaki? Obulamu. Waliwo abakazi abayiribi. Ng'akunobako yego nayogeddeko wadde ng'akunobako ewi. Yee kwezi! Nodda ku zero. N'olabanga buli kimu kigalangatanye nga buli kimu kyonoonese. Waliwo omukazi omutuufu mu bulamu bwa bbaawe ateekeddwa kubeera adventurous, ateekeddwa okubaamu mu ntambuza y'obulamu bw'omusajja eya bulijjo. Omukazi ateekeddwa okumanya omusajja w'atereka passport ze. Kati ono abasajja bagambeko, w'ogamba nti omukazi ateekeddwa okumanya omusajja w'ateeka paasipooti ye, ATM ye, ndagamuntu, PIN code ng'azimanyi. Saala wano Uganda, mpozi abazungu. Omuzungu agamba, "My ATM baby, my PIN code." Naye wano Uganda agikukulira, naye wano mobile money agikukulira. Ati kati awo wonna bubonero obukulaga nti omuntu gw'olina. Mitwalo ebiri naye ng'essimu agiteeka wano tagita. Awo wonna bubonero obukulaga nti omuntu gw'oli naye si mutuufu. Omuntu omutuufu. Nze ngamba nti abasajja abasinga ne stocks tutuuka ekiseera nga tumanyi we ziri. Abasajja bwe tuwasa abakazi tutuuka ne tufuuka abaana baabwe. Ate batategeera ddala. Okitegeera. Ate ng'omusukawo ne kubaala kubanga ojjamu anda play ate n'ogibuuza nze. Omukazi nze n'andawe yasijooza. Okitegeera. Naye ate n'omukazi akola ebyo kiki kye ndagambye nti wonna bubonero obukulaga nti tonnafuna muntu mutuufu. Okitegeera. Omusajja bw'abeera awaka ye ogugwe gwakakaalukana kulaba nga providing eby'omukazi nayo bimanyikiddwa. Okitegeera. Omukazi ateekeddwa okubeera nga awaka asukka kuba ne bino eby'edda. N'okeera ku makya n'otuula ku muzigo. Aba njogala kufumba ki? Gwe nga ze emboozi ezikutambulira ku mumwa. Toliimu ka business idea konna. Tolina ky'otetenkanya kyonna awo twavaawo. Omukyala asobola okugamba ndeese omutwalo guno gwereeta etaano tugatte tupushinge tuyite wano. Okitegeera. Oyo nno omukazi tasangika sangika naye ng'ate mwebali bakazi bayiri. Munnange gye tulya nti tudde tunoonya batukola kiki. Batuwetaane gye tugatteko omutwalo. Anyway, akojja webale nnyo olwa message onotubuulirira okuba nti ebintu bingi bye twetaaga okumanya nga generation eno ebingi ebitulemye first of all naye laavu etulemye kojja. Batumenye emitima buli ddakiika. Gw'olaba ze ng'omutuufu ate at the end of it abeera mukyamu. What should we do? Tulemera where do we fail nga ffe abawala ba generation yenu? Kyogere batya, what fails us to get right men? I think it's the right question. Well, ekisookera ddala abamu mulina ebisiraani. Ekyo kimu nti abakazi abamu bambi musooke mutunuulira amaka mwe mwakulira. Okitegeera from right from childhood waliwo omuntu alina olutwe ng'oli alina olutwe mu butuufu tuleme kweyisaako ebyo mazima gabeera mazima waliwo omuntu gw'ozanga bameka b'olaba tolaba gwira ddala mu mikolo kati kisookera ddala nga tonnaana kunoonyereza nsonga yo n'efeirinze sooka gweke nnyininnyini weekube mutooki ogambe naye bannange tewali annwana bw'abaawo annwana sijja kugenda mu ssabo era nze advice sigiina eri bantu bajja wange naye nkugamba gwe nga gwe naawe ogezezzaako are you prayerful okitegeera osaba oli musabi ofukamira ku mavivi ku makyanga wakazuukuka niweegayirira mukama katonda n'omugamba mukama katonda ngolokosa olwaleero bw'oba okkiriza nti katonda gy'ali osobola okufuna omwagala omutuufu ekyo kisa kubanga n'abakulwana tebakoze eki tebatudde ekyo kyonkyogeddeko nti oluusi ekisiraani kisobola okulemesa omuntu. Kya generation, it's a generation curse from our family. It could be generational, it could be nga waliwo n'abalala abakulu. Kankubulira abantu baloga abantu.
olina ayimirira onagamba omwana wa gundi tajja kufumba mwago maka ekyo nkulayirira oba yagala mwana we oli ayinza n'okubanga awulira bubi n'alamiriza okitegeera ekyo kiremesa abantu okufuna abantu abatuufu ekyokubiri abafamire yo bakomeko ng'ofunye omusajja ab'enganda bakomeko ng'ofunye omusajja owafuna amaka go oba ofunye awantu we mutandise okubeera n'omusajja buli ssaawa sisita n'azunga buli ssaawa maama n'azunga be balina ebizibu okitegeera mukyalo teggwa bizibu omusajja n'atuuka n'ekiseera nga mu butuufu yasooka n'alwaniriza n'akamwenyumyo naye n'atuuka ne kamu era nze njigiriza nnyo abawala empisa emi mufune ku mpisa embi ng'ofunye ku wakaawo obeere ne privacy n'omwami wo nga si buli omu nti amumanyi taata w'omusajja wajja ewakafuna ku mpisa embi abaakola empisa ennungi tebaazikola weeta ekifuba woti weeta walaba akaleega ajja kudduka tajja kudda bw'otuuka mu famire ng'omanyi nti abo balogo bo si bangu gwe abasooka okubalaga nti nze ndi mulogo nnamba emu funa enkoko ogireete balina okukusalirako obayite nti bannanga abantu bakuno balogo olwe basuulidde wano enkoko efudde naye nga gwe wagisuddewo bagambe nze ate ngenda kugiwuuta supu ogifumbe bajaga ate mubalogo olaba ono awuuta n'enkoko gye bamusuulidde ono mulogo nnamba emu tebajja kudda bwebawo abaana abaana b'omusajja omanyi n'abaana b'omusajja abo oluusi ozza ofumbiddwa omusajja abaana bakulu abo nabo tebabadde na mpisa mbiwo awo mwekube be oluyi aleete ekikondo kikwate naawe omuddiza abanye nti ono maama ki yazaakoze eki amazeeko bano abazungazunga senga jjajja abavudde mu kyalo oyo mulumya enjala sumbuusa egi ne haafu y'ekikopo kya caayi bamanyira kulya nsozi mu byalo tajja kudda nti amaka ga gundi tegagendekamu kubanga tukoze empisa ennyingi tetuzifunyeemu abantu abo bemulaatwaniriza buli omu najja n'omwaniriza with open arms abamu bajja ne intention si bonna bajja ne intentions ki embi so ekyo nakyo eŋŋanda ezo no zirina okubaako ezikuma ekyokusatu ekimu ku bintu ebiremesa abakazi okusetulinga mu bufumbo banaetemu temukyanyumatemukyalina pulaani empya temukyalina birungo waliwo abakazi nga taliimu yaddnaffe abasajja waliyo abatawoomanaffe abasajja waliwo abatawooma kansooke nnyinyonnyola abakazinnyinyonnyola abasajja abakazi ekisookera ddala bannanga abakyala n'okwatanga omusajja omusajja oyo ng'ogenda kwebaka era nsiiba nnyo nga ngamba abakazi bw'oba okimanyi nti oyagala okuseeta olinga oyagala okusooka okulya ku seete z'omusajja sooka olinde oyinza okukomaawo nga tonnamuwa nedda abasajja abamuomusajja womulwise nnyo atambula n'agenda n'agamba oli muyaye kati tukole ki ekituufu omusajja gy'okoma okumulwisa abasajja abamu beetwala nti tebagaanika kati bwe gy'okoma omulwisa gy'akoma okussaamu abo gye bali kasano kisussa nnyo okumuleetera kukola ki giving up because for anything that men give up so easily just omwaka gumu ng'ogamaze nkutamala gwe toli serious abasajja abamu ate b'oyanguwa toddamu kulya adde ekikumi yadde olwaga agamba ekyo kiwedde era ngamba nnyo abawala nti bw'oba okimanyi teweekakasa birungo byo ng'olina weakness ezo z'omanyi sooka olindeko bw'omusajja ono olunaacyapa muwogu tajja kudda kati bw'oba omanyi ebirungo kiriya gendayo bw'oba omanyi nti ebirungo olina biri kiriya ajja kulemeramu bw'onaagezaako n'omukombyako olukombi oluvanyuma lwe tunoonya n'osanga akawala nga kaliawo kazunza kyayi kampala mu kibuga downtown n'ogamba n'omagamaga n'okumagamaga ng'okatwala wansi wa mupaapaali n'ogamba sukaali ali eno nga ati simulabanga oba aba tebeegatta nyina basajjaneetugwamu nnyo abakyalaobuno bugenda nnyo kuba nti oba weegattagati n'abasajja buli kiseera muneka nkubulira ekintu kino oba nkinyola ekisooka tosaba kunnyonnyola nti musajja agenda kuwoomerwa atya kubanga buli omu awoomerwa bubwe era buli omu alina feelings zize naye waliwo abakyala abadisappointinga ng'anyirira nnyo kungulu omusajja n'akola buli kyonna ekyetaagisa naye omusajja agenda okutuukayo bwati n'akanula amaaso n'agamba kiki ngudde mupompogoma nga tewali yadde kasukaali tewali yadde akaniguusa teyeewundako engeri gy'ayi omukyala yeyalina okwewunda yes kojja
soka tudde kukwewunda. Omukyala alina kwewunda. Tumufesi nga twewunze. Just because nze lwo nkutte offside. Twewunze. Nze mba bulala mufesi. Naye kati awo oyongera kocha. Olususulo luli nacho lulungi lumala. Twewunda. That's a credit. Tokwatako. Okay, thank you. So twewunze. Abakyala okwewunda kwa bikumanyikiddwa sinze kojja soso byogera. Basenga babisomesa na buli wamu omukazi ateekeddwa okubeera tight. Okay. Tufunza abakyala. Okay. Ne tugeza abaami. Ateka tinzo mfunzi za tona janga zile. Yeah, ateke dog struggle, ateke dog struggle inga ko. Okay. Ateke dog struggle inga ko nga ingile kubo. Nti agara ku ingila kubo na emoto kezisa la nyingi. Katika ingile nga abaza abaza. Omusajja ateke dog ku ingila nga akolachi. Nga struggle inga ko. Na ezo mwenye kubo nivela chere. Bari sivye teni moto kezisa la wenzo loza mseveni agenda kujita. Omutu na ingila ku ingi zaati. La haula wala kuwata ila bimu. Mbani manyo. Ketumu kumitu wami singo kuyami. Eri omukazi kubo liteekeddwa okubanga funda funda omusajja asobola okusitwagolingako ng'ayingira kibi nnyo kubanga omusajja buli lwayingira ekkubo nga bwe lityo yayanjadde bweyanjazi temuli yadde enzigi temuli yadde katinzi most of the times that's the first turn off. So what to us women how often are we supposed to do that? Tugeze na dalili ya bafumbo. Mtu mchalo mfumbo being it ogambie they need to have sex 3 days a week. Agenda kweza dinga bina kuba muri njaka saka kamanga bamuliko na uli chisera baba ba making ngana. Nenda omanyi omuchara abanga simu. Okay. Buli sawe inakuwa ya kuchajinga. Okitegera. Buli roba ko service jo omwami. Eh? Na matiza dayate weunde katugeza eche choku funze kubo wali yoka tightening stick ukwata mkwase no sayo na uliranga kubo wali mimi within 5 minutes wayo naja bintu bya aba ya kamaliza nane tudamu ni tukula tightening aba kwega kweunda kantuka kwa lomu waka ngagu mchitundu kwebidi kwa gamba neka ujajuki yomu gaziza ono funze tiko bagala kutakela abantu ono mfuziza kati ona naye ndu wabudde tuwe 5 zo katwanguye kati ona amazogaziwa omusajja amazogeja atona omchala yo mfuziza tagenda kudamu ate mugazi anti chinyuma kwalo chitwita elasticity. Okay. Mubamu elastic says damu nezikola chi nezikomawo nenge chisinga mbyo nanti omuntu atekeddwa okwewunda. Okay. Omchala ino okwewunda omchala ino okuseleze kubo kibi nyo one of the most disgusting things that people do during the game is finding a man nga akwata amalusu agayise ku mukyala kabone da kalaga anti my friend you're really bad chidi disgusting nya amalusu ago omusajja wakozi sanga amalusu ngali mu kikolwa manya nti it's disappointing because abachala abale if you man does that sana kwewunda oh god okay then abachala batekeddwa okumanya oluyimba yimba tuzimanyi wala bavu conditioner Yeah, otekeddwa okuyimbira omusajja muli mu ddoboozi eddungi esenenkerevu ate sikwogera bya kisiaanti era ndi aban kojja I'm telling you things that aban aban skills okay. Waliwo ebyaggwako bye twadibiraaaokulaba ye banange stupidity kitegeera so you're supposed to just be aban ebintu ebya omuntu nno kati oluyimba lwetusomesa ennaku zino tolwogereramu na bigambo biri awo okwata mukwasi ng'olumu omumwa gwa wansi katono nnyo every time this guy looks at you ng'olumu omumwa gwa wansi it's so romantic then the other thing that you can do is waliwo ekigambo kitandika na leeta f sijja kyoga kinoonyerezeeko osobola okukiddingana emirundi nga 10 naye nga obuwoomi buviira ddala ku ggumba it's not fact onotwala shodi omwezi ogujja nina omwezi omwezi ogujja I promise you guys tunyomye kozi kataga abantu abali mu mulembe gwaffe nga boogera olulimi tusobola okutegeera ne tubitegeera ate nga balinemu system I told you if I'm not married sigenda kugamba bya bufumbo sibimanyi so sagala muntu nga simu nabagamba seeta mutali mufumbo wanne twogera ku byobufumbo buli omu tumuwa ekintu kyabalinamu sekita kojja atunyonyere kozize kojja abakyala tweze twewunde wala omala okuzaala nosigala nga we wali ku kyango ozaala tweyiyeyiye ebintu gyebiri ogambe olina tightening ebyokwewunda kino bakiyita batya amatama kojja naokuta offside kale
Akoja kena tusibula, atuja muza iproducu. Gaidu ya okay. YouTube channel, mine TikTok, aine TikTok channel. Kumu manyi, aba niko jagu, ata manyi kena TikTok mnonyeko, aba gale namba ye, njajiva wa. Okay. Kemu mugamba tebi inebu ya laba chale, musabe namba, na strictly for business. Awotamuloku wango mwami uo, obere uwe nja ulo. Tubele, baga mbafuka malaya elio mtu. Yes. Bawo ahegala kakaza akeba, not because kali so special than you, ne kefa ako, koja, atusibule, yes. Wala na kunamba yukale, just ajikuta mangu, kujo kute, come in my inbox, ya kuwe namba ya okay, e namba ya banko janga sinajigaba, mbeba za banange, okulaba Delta TV tukole, mwebali nyo, tuja kudau always yes, come. Yes, wow, thank you very I'm much. I'm just a caller away, okay. It's about making a program, ja kudia tuungira okusoma, vinji nyo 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 nyo, udewe utusazeko, bitusobolo ukogela, atiba tutuka mwe, if, Elia Jenks. Elia Jenks. Awe singobu kugu. Katika kutunda kutunda. So, enamba yangeli 0-5-5-3. Anamunya 0-nya. Mkaga muna ananze abanikoja. Okay, kale. Tweyanza nyo tweyanza. Gengu watatekede nambo. So, kubango enamba ya uwanse ya WhatsApp. Mjia kubango kutelake namba ya abanikoja. Ate tuwelenga tweza. Tumabu tunyumiri. Marriage is all about happiness. Umayi mwaga mena e baby. Obikola. Nama tuwene gomba bensanga mmakubwe. Mwaba vigama moto kagebe, ina nga bafana na vulala. Kwa dawa na ugamba neba naba wala. Niba gambe chame chili moyo mwala. So tuwefeko, mbeba zanyo, kuze nenuwa ku kamera. Fad, thank you very much. Fad nereta bagenjiva, bulibuwe mtu saba. Fad yako la chimuchu cha kumleta, na tubelanga tumuchaza. Tuwe anzanyo, Fad, thank you very much. Kefa, awebale nyo, my boss William Daula, na yotu kwa gala. Nyumusulabu lunji, see you tomorrow on a Monday. Mbuloka tukole, tubagala nyo, ate telefetu, subscribe na YouTube channel, na bagamba ninae CS event, mtimbe mikolo, mtume sabakala kukwa decoration, inamba esima yoye njini eliao, tika kwa WhatsApp yu nga menjaka la kukwa kutimba, wabani ninao mkolo jangon timbile, inamba kutia bawa, njaka la surprising, I'm here for you people, to give you service. Musula bulunji, we meet tomorrow on a Monday, saa kuminabili chitunde zoku machambela kukuskreen yo, akale kuroku bili sawa satu, programu ene diwa munga weba de soba usibidwa chitundu echa sose kwa kumiteka kwa TV eja kuwa atenga programu edidwa malaka ekoloche chifo echirundi jangu na umagara wa mutamblemu ebi nituwebizo mkwano vye ebi mutamblemu na wabaza nanya juu sieka na umagara wa mnime kumbozi enyuma kale kambaleke see you tomorrow ciao